emisango client waffe Mugabe Julius omu ku tiimu ya Fangon Forest. Basomedde ne Mulwana Patrick client waffe mumanyi nga Alien Skin ku misango egyekuusa ku kutuusa obulabe ekigambibwa nti baatuusa obulabe ku bantu abatabaddewo mu kooti. Babasomedde emisango ne bajeegana wao Alien Skin abadde taliiwo ti abadde already ku remand ku misango emirala tabasobodde kumusomera emisango gino egy'okutuusa obulabe ku muntu naye Julius ye bamusomedde emisango. So bongezaayo okuwulira omusango guno paka nga ku Monday bagenda kwongera kuwuliza keesi zino ku Monday naddala okuwulira bail application okusaba okweyimirirwa ku misango gino egivunaanibwa bakilanti baffe. Era naffe kooti ebuuziza oba waliwo ba complainant abafollowinga nga tebabaddeewo, so abavunaana bo tebasobodde balabako. So bagaanye okuwulira bail application yaffe kubanga omuwaabi wa gavumenti tabaddeewo, naye batugambye ku Monday ajja kubawo basobole okuwulira okusaba okuyimirirwa kwaffe. Kilanti waffe naye bagambye ono already abadde ku remand Alien Skin ajja kukomawo mu kooti ku Monday bayisiza production warrant asobole okujja bamusomera emisango emirala fayiro eno eya leero bibaddewo. Amanya Nabwe Precious kuva mu Elgon Advocates. So tujja kubawo ku Monday tukole bail application tulabe nga basobola okufuna okweyimirirwa basobole okuddizibwa eddembe lyabwe kubanga buteeberezebwa nti baze emisango teginabasinga. So you're presumed to be innocent until you're proved to be guilty or you plead guilty. Bwegubanga tegunakusinga oba tona bakugamba nti gukusinze nga bagikusomedde emisango n'ogikkiriza oba innocent until proven guilty, kyova olaba kooti ekuwa eddembe ly'okusaba okweyimirirwa n'owoza ng'ova wabweru. Let's go. Joseph.